Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkwaniriza leo ku program ya Fe Obulamu. Nze Mariam Businge mweza onga bulijjo wano ku Salam TV Ultimate Begagadde. Bana enjagala kuyo yazayo za basilamu mwena abachala nabami abatuse ku Ramadhani yo mwaka guno omwezi gwa fomu tukuvu mwetu sibira mwetufunira ibada zonna ze tusobola okukola bana enyongo safenna fenna bye tuba tulina okukola. Nkwaniriza nnyo ku programu ya Fe, njagala kugamba gwe ali ku futari banaye nage mpereza yo kajuisi nyweko. Njagala kutumira abaana abali ku ssomero naye nga mwasobodde okusiiba abali eyewaka bakava mu abali mutarawe oba bavuddeyo mukulikeyo banyisebo ne banyabo. Njagala kujukiza mu COVID akyali mbantu wadde yakendera muko naye mugende mwegemese era twagala kubakubiriza bobo sobedde yambala mask yo sanitize SOPs tubenga tuzigoberera. Olwaleero tuyina piri gye twafuna era ne tugezaako kugikolako nga Fe wana ab'obulamu. Waliwo munnaffe ali mu ddwaliro tetumumanyi yasaba omusaayi ngaali bubi nnyonyonyonyo omusaayi gubuze omusaayi munnaaye kyabugagga nnyonyonyonyo nga bw'okiwulira bw'oba tolina musaayi ofa bw'oba tolina musaayi simanyi kiki ky'osobola kubeerawo nga tolina musaayi. Omusaayi gwe gutambuza obulamu bwaffe kali wasangano munnaffe ali mu ddwaliro eri wano mu Kampala naye omusaayi gwamuggwako abasawo ne batugamba nti mutunoonye omusaayi ne tukola appeal we twagenda ne tubaako we tugenda ne tufuna ba students abasoma basawo ate waliwo abasawo bana abakontinuinga abasoma ne basalawo okutuwa omusaayi. Olwaleero nina omugwe nkyaziza kwabo abagabye omusaayi olwaleero twagala tubuulire omugaso ki omusaayi gwe tulina ku bulamu bwaffe. Bw'oba nga tolina musaayi ogufuna otya bikaki eby'omusaayi gwe tulina? Olwaleero kansooke mbuzeeko omugenyi waffe owoolwaleero atubuulire biki ebikwata ku musaayi naddala ekyobugagga kye tulina mu mibiri gyaffe. Nsanyusa okulaba ssebo, buuza ko abatulaba. Amannya go ssebo? Amannya gange nze ndi bambira Kamese Peter nanga ndi muyizi wa Kampala Institute of Health Professional nsangwa wano ku lubaga ngodda irungujja. Mwe abasoma obusawo? Olwaleero kiki kye mukoze wano ku ssomero lyammwe? Kye tukoze wano kusoloza omusaayi tuyambeko abo abatalina mu malwaliro abantu bannyo tebalina musaayi kati ffe kye tukoze olwaleero tulina okutaasa obulamu bw'oyo ali mu kabi ak'okubula omusaayi kye tukoze nnyo. Kozi slogan y'omusaayi egamba ete ya blood bank togimanyi naye muyambyeko okusevinga obulamu kikoze kikwa kye kisinga ama baba sasudde sente sasulo mbadde manye baba waddeyo ko ku sente ne mugutunda okay webale nyo webale jala kati gwengo omusawo tubulire muko mugaso ki omusayi eri ffe nga abantu nsobola okubeera nga sina musayi tekisoboka banga buli mpewo gyosa ita maugwe maana genda mu musayi buli katundu ke tulina ku mubiri kuno buliko okozesa kaino tukibwako omusaayi era ngaomusaayi ogwo gutambuza n'empewo eyo edde wano mu mawugwe kati fena fena kyemanyi tuli emmere yadde oba osiibye era oli emmere kati emmere eyo gy'olidde eba erina okugenda mu musaayi buli katundu k'omubiri akasembayo ddala obutono oluzungu bakayita cells kati kaseera ako kalina funa emmere gwe gy'olidde nga eyita mu musaayi kitegeeza oba tolina musaayi oba tosobola oba tusobola kukozesa mmere gy'olidde. Ekitegeeza omusaayi gwa makulu nnyo ku omuntu atalina musaayi kikyasobola okuyitamu mbeera ki gy'ayitamu emuwaliriza okulaba nti mbwe bamuteekako omusaayi embeera esokebwako ddala ebimu bitandika okufa kubanga bwegambyeko emabega nti omusaayi gwe gutambuza emmere gye tulya mu mubiri gwaffe omuntu yenna nga talina musaayi ebitundu bye ebimu bitandisa okufa era nga mu byo n'omutima nagwo gufa kubanga gukozesa emmere etuuka mu musaayi emaana etuuka ku cells oba ebitundu okusemayo ddala obutono omutima kitegeeza aba ajja kufa bufi. Abalabi baffe abalungi abali ku Salam TV, omusawo atunyonyodde omugaso gw'omusaayi ku mubiri gyaffe naye ogenda kwesanga nti mbu waliwo ebika by'omusaayi ebitonotono bye tuyina byobeera nabyo. Omuntu atuuka ku ki okuba nga talina musaayi, atuuka ku ki okuba nga
atuka kuseryo eri agala omusaayi omulala biki ebireetera abantu okubanga babula omusaayi mubiri gyabo esooka okuddala eri ensonga eno nnene nnyo nyanziza ekibuuzo ekyo kubanga ensonga esokako be bamaama abali mu leeba abali embuto abo be basinga okwagala omusaayi wajjukira omusaayi gw'abaayina abagugabanako n'omwana ali mu mbuto kiba kitegeeza omusaayi wabanga ayina omusaayi yadde guba gumumala ye ng'omuntu oli kukyasobola mumala kuba ogumu guba gugenzeeko ku mwana oyo omuntu asookerako ddala deni waiyo abaana bana amu abazaali banga balina ekirwadde kye bayita kisiko seefu ekirwadde ekyo kiridde nnyo abana Uganda naye ebiseera ebisinga abantu abo babayambako okubeerawo nga babawo omusaayi kuba omusaayi gwabwe omubiri gwabwe tegusobola kufulumya musaayi wetagisa gumala kitegeeza oba abo babeetaaga omusaayi kasiko seefu mpozi n'abaala bana bagudde kabenje kubajjukira aba bulidinzi abaavuddemu omusaayi mungi negumuvaamu kitegeeza twetaaga okuzaawo omusaayi ogwo Okay, webale nnyo webalire ddala omusawo waffe omulungi akubuulidde omukyala ali olubuto oba sikuseero abagudde ku kabenje be basinga okuba nga baagala omusaayi era tulina okubadduukirira omusaayi guno munaye guyamba nnyonnyonnyo naddala nga bagukutaddeko oli mweyo embeera n'oba ng'osobola okuddamuko n'okola ki n'obeera omulamu obulungi musawo mbadde njagala kubuuzaako omusaayi guno nsobola okufuna buli musaayi gw'ensanga kati gwe bwonna bw'oli awo osobola okumpa omusaayi gwo nedda si bwe kiri kuba kati kansooke nkuyiseko mu bika buli muntu yalina okufuna omusaayi gw'alina okufuna kisinza ku kika ky'omusaayi tulina ebika by'omusaayi nga bina bimanyikiddwa ennyo ekisookerako ddala tulina ekika ky'omusaayi kye bayita blood group A ekyokubiri bakiyita B ekyokusatu bakiyita AB n'ekyokuna bakiyita O naye sinti buli kika kya musaayi alina okukigabira omuntu yenna buli muntu yenna alina omusaayi gw'alina okufuna negwatalina kufuna naye waliyo n'obulabe bw'osobola okufuna ng'ofunye omusaayi gw'otalina kufuna eswakwewaako nti omuntu yenna alina omusaayi gw'ekika kya A oyo agenda kuwa wa A yekka owa A yokka agendakuwa A yekka n'amala gwo ng'agaba ate okufuna aba asobola okufuna ku owa A munne n'owa O jukira nagambye ebika bibina katiizayo kya O kati owa A ayina okufuna A era amala taafune ku O kati owa B aba asobola okugabira owa B munne naye ate waba afuna ku B wagabidde then aye asobola okufuna ku wa O then owa AB owa AB ye afuna ku wa A namala nafuna ku wa B namala ate nafuna ku wa AB namala nafuna ku wa O kati oyo afuna gyonna era ne bamuyita universal recipient nzijjukira oba nakasoma mu P4 kati owa O ye agabira bonna naye ate obuzibu bwe nti afuna ku wa O yekka kyokolaba since agabira bonna bamuyita universal donor agabira bonna naye ye afuna ebibye byokka kati tulinamuko obuntu bwe tubeera ogenda kukebera blood group n'osanga nga kuliko plus oba minus ebyo bitegeeza ki obuntu obwo babuyita mulufutefute mu luzungu oba mu lungereza babuyita bulesas factor era obuntu obwo tulina ebintu musaayi gwaffe babuyita bu protein obibeera ku blood groups blood cells red blood cells affe era ti mu mubiri gwaffe mulimu omusaayi gwo gwennyini gulimu cells ez'enjawulo obutofaali obw'enjawulo mulimu obumyufu babuyita red blood cells kati bwe baba ebiseera ebisinga bagenda okuwa omusaayi basinza ku obwo obuntu kati ng'okubya structure yaabo ng'eye bulabikamu waggulu waabwo wayo leeyeye esembayo ddala waggulu eriko obuntu bu protein obwo obanga kwe buli nga bakyekinze nti obuyina ekyo bayita resus factor ng'eri positive tugeze ng'oli wa blood group O nga nze ndi wa blood group O kati okubeera nti olina bu proteins obwo oba ojja kuyita nti eba positive eba egenda kubeera O plus kati omuntu omala yenna atabuyina naye nga wa O bajja muyita O negative abatabuyina atalina gwe bagamba negative ekyo bayita resus factor nnyabo.
wali wa advantage yona okubera anti mbunze ndi wa blood group A nze ndi wa blood group B oba AB like that oba O omuntu yena yena akyasinze okubera ku advantage yona omuntu wa blood group AB omuntu wa blood group AB ngabwe na garment yafuna buli musayi gwonna ye jukira tugezo tuse mudwairo omusayi oguliwo nga gwa A kigezo wa O bwajja tasobola gufuna. Okay. Naye ate wa AB gonagona gwasanzeewo kasebera nga resource factor tekonta neya dona agenda omuwa omusaayi eba advantage aba akifunamu ddala okay. Baya abajja funa gonagona gwasanzeewo bwe mba njagala kufuna omusaayi ngenda wa kubanga nnaku zino tulina amalwaliro mangi tulina bukliniki buno bw'omukyalo tulina ki bwe mba nga njagadde okufuna omusaayi oba nga njagala gaba omusaayi wawe nsobola okugenda w'olaba ntimbu wano wosobola okulagirira omuntu mbu wano ngenze kufuna omusaayi kati ngabo bazze wano ku ssomero lyammwe abaana wano by the way bagala nnyo okufuna omusaayi nga mulamu bulungi omuntu ayita mitendera ky'okugaba omusaayi oba okufuna omusaayi omuntu yenna okugaba omusaayi maybe kansoke nkugamba omuntu yenna yenna buntu ki bwabeera nabo obumulemesa okugaba omusaayi esooke wako ddala omukazi yenna ng'oyiri buto omusaayi gw'oba olina oba ogugabana n'omwana kitegeeza tuba tulina kugyako omusaayi then omuntu yenna ng'olina sikoseero oba tosobola kugaba musaayi oba kugyako oba togenda sigaza gukumala then mpozi ekirala omuntu yenna abakyala nga mulimu ensonga ezo z'abakyala ez'omwezi ezo jukira oba oluzinzi oba owafiiriddwa dda omusaayi tetulina kujjako musaayi neera then mpozi nekirala ng'olina n'ebino ebirwadde bino ey'olukonvu balina ebirwadde ebya sukaali ebirwadde ebya puleesya bwe bityo obutasobola kujjako musaayi ogambe puleesya n'essukaali puleesya n'essukaali ne kansa ebirwadde bingi nnyo ebikulemesa ebirwadde mu luzungu babiyita bi chronic diseases ebirwadde by'oludde nabyo ebbanga nga bya bulabe nnyo gy'oli tetulina kujjako ate musaayi tuba tukuletedde kufa okay. Then mpozi n'ekirala omuntu yenna ng'ali omuntu yenna tugeze ng'ali ku ddagala eddagala lyonna lyonna tugeze oli ku ddagala ng'oliruddeko nnyo longo medication ye tolina kugaba musaayi mpozi n'ekirala ng'obadde mulwadde wiiki ng'emu emabega oba tosobola kugaba musaayi okay. Ate weebale nnyo weebalire ddala ate bw'omba nga ndi mulwadde oba nina ssenyiga oba omuntu ogunnuma oba nasiibye kati nga right now tuli mu kisiibo bwe manga nsiibye nsobola okugaba omusaayi omusaayi osobola okugugaba kasaze wa nte zinatuuka ssaawa 8 kuba jjukira buli obeerawo wayo kye bayita blood glucose sukaali buli mmere yona gy'olya bagikolamu glucose oyo gwe tukozesa okufuna amaanyi kitegeeza ku makya oba olina amaanyi mangi omusaayi oba ng'olina sukaali yenna gw'olina mu mubiri aba asobola okuyamba ku ssaawa ezo jukira nawe nti oba walidde futaali ku makya obaoyinaddaakuyangeyonaobaogijjamuneddamba sigijjamu yonna osigazaako omulala naye olina suka ssaawa 8 jukira ssaawa 8 awo oba otandise okuwiikendinga otandise okugwamu amaanyi oba tolina gaba musaayiabaisiraamu bakitegeera obulungi waliwo munnange esawuvu yamukubye nemuyitamu naye kati ekyo kitunyonyodde ani atalina kugaba ani ayina okufuna omusaayi era ngufunira wa ayina okufuna buli health facility yonna yonna ebiseera ebisinga kati wayogana amalwaliro ge tulina wano mu Kampala amanene Mengo tulina Lubaga tulina Nsambya tulina Mulago oba osobola ogendayo n'ofuna omusaayi era mpozi n'ogugaba osobola kati wano ngaffe wano tukyaziza abeena kasero nakasero blood bank bebazze byetuyise netugaba omusaayi kati oba osobola okugenda mu bifo ng'ebyo abo bennyini abazze osobola okugendayo nakasero n'ogaba omusaayi oba mu malwaliro gonna gonna agasinga amanene wano mu Kampala aga gavumenti ebiseera ebisinga egyo osobola okugaba omusaayi eyo okay weebale nnyo weebalire ddala ekirala kye mbadde njagala okumanya omusaayi guno tutegedde muguyambibwa nnyo omuntu bw'aba nga afuna omusaayi biki factors ki ezisobola okuba nga zisobola okumu affectinga ng'ali mu process efuna omusaayi ate lwaki omusaayi gubula mu malwaliro ng'ate omusaayi bagugaba omusaayi ebiseera ebisinga waakigubula kantandike n'ekyo
tugeze ogenze mu community mukindu kyonna n'osolozo omusaayi tugeze osolozeza unit singa mutwalo katugeze mutwalo zonna zonna singi buli gwoje mu bantu gwogenda okukozesa jukira kati abantu balina endwadde nyingi abantu abamu balina ebirwadde bingi nnyo omuntu ajja kugamba nti munnaaye nze Peter nina sirimu tajja kugamba nijukira gwobona twala eri mu byuma mu dwayiro ngo amaze okugujjayo oba ojja gukebera tegeza oguli mu sirimu ojja kugusuulayo oguli mu birwadde bimwe n'ebyama ebirwadde ebina binebyo oba tosobola ate kugwa mulwadde omulala nti gumuyambe tegeza ogenda omayizanga omusaayi gw'ojeyo eri gwonna gwonna gukendedde sigamba nti osolozeza mutwalo era ogenda gaba mutwalo nedda kati ensonga lwaki gukendeera then n'olumu abalwadde olumu babeera bangi kati tugeze kankuzeeyo ke mabega mu campaign obuvuyo bwali bungi accidents zaali nyingi kitegeeza buli lunaku gwobadde ng'ogaba units nga 15 mu ddwaliro ogenda mayiza ng'ogenze units nga mutwalo lwaki olw'abantu bannya bafunye akabenje ky'ovolaba nti ebiseera bisinga omuntu ayinza okujja mu ddwaliro nga teguliimu ekitegeeza demand y'ekyali waggulu nnyo webale nnyo webalire ddala omusawo waffe omulungi atubuulidde mitendera ki gy'oyitamu okugaba omusaayi ate ani ayina okugaba omusaayi naye atubuulidde ne lwaki bagamba nti mbu omusaayi gubeera gubula tugenda kwogerako n'omu ku bakungu oba abakozi abavunaanyizibwa ku kusolooza omusaayi aba blood banga batubuulire omusaayi guno bwe gutuuka malwaliro bagutunda bagugaba oba oyina oyina ky'oba oyina okukola nti mbu okubamba ofuna omusaayi kubanga tulina challenges nyingi abantu batuuka mu ddwaliro n'agamba nasasudde ssente okufuna omusaayi nasasudde ssente bangambye nti mbu nina okusasula ssente omuntu wange afuna omusaayi yet omusaayi guno abantu bagugabira bwereere gavumenti yateekawo blood banks nyingi tulina nakasero blood bank ne Mengo Hospital eina blood bank under Rotary Uganda. So, bobanga oli eyo ng'owulira osobola okugaba omusaayi omulabi waffe omulungi. Genda koko ku centers zino. Oba oyita mu kibuga wakati nga bagaba omusaayi tusaba. Kyamayo koko bakupime oba osobola okugaba omusaayi ogabe. Era njagala kwebaza nnyo bano ba musaayi muto abasomo obusawo abakuguka mu byobusawo. Aba waddeyo time yaabwe ne baweereza time yaabwe ne okuwaayo omusaayi gwabwe ne bawaayo omusaayi basobole okutuwa omusaayi tusevinge munnaffe ali mu Nsambya Hospital omulwadde so tusaba bannaye buli omu ali eyo ng'olina omusaayi balina omusaayi blood group gye baagala specifically nja jogera lwakutaasa bulamu twagala omusaayi gwa blood group O negative dokita yatugambye negative ina kyetegeeza era twagala omusaayi ogwo dokita nina kyenjagala okubuuzaako ko kangendeko mu bulango bwa bakama bange bwe nkomawo tugenda kwogerako n'omukugu wa blood bank atubulire omusaayi guno gwe bakuŋŋaanya guba gwa kutunda guba gwa bwereere oba nedda tova ku Salam TV.